Okay. Mukulu Senkubuge wasuze otya nno ssebo ne Jennifer mwebale kubanga mukedde. Abalabe baffe mwenna abakedde ku SOT TV mwebale kubanga mukedde ku SOT TV. Embale tukedde bulungi, enkuba yo efuuse enkuba bitundu bino era ekiro kyerekezo olunaku olwaleero ebadde mpitirivu nnyo era amakubo agasinga nsuubira nti tegakyayitikamu. Ne Bulambuli nayo mpulidde nti nayo yabadde nnyingi era nga nsuubira nti amakubo gaayo nago ajjukire teri kolansi yonna naddala Bulambuli apa ayita wano wakati wokka awagenda e Kabuchorwa but wadda waggulu mu katale kaamu naye bifo ebirala eyo tebakolangayo kolansi yonna, so ekkubo abagendayo mwegendereze olw'okuba nti wazibu nnyo. Mukulu Senkubuge obululu obukyagenda mu maaso mu Mbale mu NRM waliwoko wano Mbale omu eyatuuse n'okusikayo pisto okutiisatiisa abalonzi oluvannyuma lw'okuba nti yagenze okulaba nga akalulu ke tekakyawera, so bakasazizzaamu era basuubira okuba nti bakaddamu olunaku olwaleero. Mukulu Senkubuge awo nga nvuddewo, gavumenti ng'eyita mu kitongole kyayo kimanyiddwa nga Uganda Tourism Board evuddeyo okulabika nti etumbula ebyobulambuzi mu ggwanga era nga ebifo ebimu byevuddemu okulabika nti etumbula ebyobulambuzi buno mwe muli kino ekya Elgon ne Sebeyi nga bavuddeyo okulabika nti bakola amakubo agagenda okutuukira ddala ku byobulambuzi bino gye biri. Bw'otunuulira mu bitundu eby'e Sebeyi oba e Kabuchorwa we wali amazzi abangi ge beetanira okugenda okulaba nti balaba gayitibwa CP Falls. CP Falls eno amazzi ga njawulo era engeri gye gayiikamu bangi baagala bagalabe era bagendayo okulabika nti abalaba, naye emyaka egiyiseewo actually bukya mazzi gano gatondebwawo tewabeerangawo kkubo liba lituukayo wennyini era abasinga badde bayita mu nsiko okulabika nti batuukayo, naye Uganda Tourism Board yavaayo nebanga ewa district y'e Kabuchorwa obukadde 120 okulabika nti bakola ku makubo gano agatuukayo era nga wenjogerera amakubo agasinga agatuuka ku CP Falls gakoleddwa. LS5 chairperson omukyala Evelyn Chemtai ngono chairperson wa 5 owa Kabuchorwa agamba nti gavumenti kyeyakoze kino kibayambyeko nnyo okwongera ku byenfuna yaabwe nga district kuba abalambuzi bangi kati we bajja batuukira ddala ku mazzi gano era n'asaba bongere n'okukola amakubo amalala agali mu bifo ebyenjawulo ebyobulambuzi mu district eno. Mukulu Senkubuge bw'oyogera ku byobulambuzi tourism yesingira ddala okuleeta foreign earning oba exchange mu ggwanga kuba bw'olaba mwaka naddala 2019 nga COVID tanaba Uganda yafuna akawumbi nga kamu around kamu n'ekitundu akadoola. Bw'ogeraageranya teri kintu kyonna kyali kireeseeko ssente bwe zityo mu ggwanga nga newe bamwanyi newe ba gold bonna teri kyaleetako ssente zenkana awo okusinga ebyobulambuzi. Kyo olabira ddala nti gavumenti weeba eyongedde ssente mu byobulambuzi kyekintu gavumenti kyesobola okufuniramu ddala nga tewali kuba ku mukono era nga tewali kinene nnyo kyogamba nti bagenda kuba nga bongerangamu okujja kukola amakubo n'okuwa embeera ennungi abalambuzi bano okujja. So ssente zino bagamba nti gavumenti bwega nti webanga eyongeddemu zijja kuba zigenda mu government coffers okusobola okukola emirimu egy'enjawulo nga tetugenze kwewola mu mawanga amalala nga tukozesa ssente zino okuva mu byobulambuzi byaffe. Awo ye CP Falls katulabe omukyalo ono Evelyn Chemtai chairman district ewe Kabuchorwa ng'annyonnyola ku birungi bye bafunye mu makubo ge bakozeeko essaawa zino. Tourism district, we have actually been having a lot of gaps. When people come to CP to tour, we have been moving with them on foot. But now that we have a road that can link us to the Sad Falls, it is equally very important. And I know on the side of revenue, we are now going to have our revenue improved a little bit because usually our tourists used to come, people used to grab them along the way. But I want to thank Uganda Tourism Board in a special way that they availed us resources at tune of 186 million that facilitated the construction of this road.
As you can see on this left-hand side of mine, where the level of the road was at that level. But because of the money that we got, we were able to reach where we are today. And even the community themselves have already started benefiting from the road. When I moved on it in this morning, I saw people have already started ferrying materials to make construction of permanent. Eyo embeera eri mu bitundu eby'e Kabuchorwa yenna ajja okulambula Sipi Falls. Mazzi malungi nnyo, wantu wakakkamu, ebyo byonna alaba era amakubo ojja kuba otuukira ddala ku mazzi nga tofunye kaluuziwa kwonna. Byebyo Mukulu Ssenkubuge byensobodde obafunira okuva mu bitundu bino ebya Eldo. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.